David Lutalo waje tugenda kasabidwa of course mkuru pasa bwe ngona gamba akagala nyino bulala buja lwone kasauti solo kempride na ko kagala so tujja kuba tukaka kuweza masao nika neba zimwamika honorable katolu bwama we kwanti kuoli Frank Gashumba msaje we wamwe akutumideko bonna ya gamba ekintu kitambula malidadi sana bonna ko ebali bonna bonna abantu abenja olubana fa bali mu state house manya sija kusaba gogera nina mumuna babali kwanga twe omusumba sebu ebibuzo bibidi ekisoka wande sebuzitira mbigua kubulira gomanya oli umusaje ali ina reality bajiringa bwekiri marriage olwalero tizikya wangala bantu bafumbiriganwa January December nga kiyise December bwe kiba tekigenze nnyo bwe kiyiseewo okwo ekintu era ne kijja bwe kuba kwawukana ne kuba kubi nnyo marriage today, what is happening? Marriage eri under attack nga bw'olaba ne marriage ya Katonda naye eri under attack. Like I said, the church is the bride of Christ. Yes. Naye kyeggambira nti ne marriage ya Katonda eri under attack nga bwe bakola Katonda bwe bakola naye bantu bannaabwe. Katonda tebamwagala abantu baagala bintu bye. However much Matayo 6:33 ekugani musoke munoonya obwakabaka bwe n'obutuukirivu ebisigadde byonna ebiyaayaanirwa bigenda kubongerwako. Abantu bo baagala kugenda ku biri ebinaabongerwako obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu abantu tebabuliiko. Era nze ndowooza nti buli amanyi Katonda yandibadde mubuulizi nga bw'omusanga nga gwe tonaba kutegeera Katonda akubuulira Katonda yaani Katonda atujja wa tutuusiza wa tulazaawa ayagala biki biki byatayagala naye osanga omuntu nga akaddiye nga ayina emyaka 7 nga tabeerangako musiraamu ng'abadde mukristaayo olalo nga taweza nyiriri 7 kale buli myaka 10 tumusabamu olunyiriri olwo buli myaka 10 tumusabamu olunyiriri lumu olwa Bayibuli ayina emyaka 7 tayina nyiriri 7 zasobola kujja mu mutwe. Eyo no challenge nali ku TV nali ku Salt TV, Spark TV, abali ku Facebook ne ku Salt Media app. Challenge njikuwadde. Chukira gwoli nayo mu yenyiriri enyiriri zenkana ne myaka jo. Tejiso I don't think it's easy. Kakati naye ate bo omugamba nti oyagala biki? Mukatonda. Tewali asobola kigwa njagala Prado, njagala ekyapa, njagala Kalina, njagala Bugundi, njagala bye baagala bingi Katonda tebamwagala. Kakati n'abayingira mu bufumbo bye baagala bingi naye bannaabwe tebabaagala. Baani abatabaagala ababatwalayo foundation bombi. Abavubuka bangi abayingidde mu mawala nga yamala dda okwetoola famire ng'agimanyi bw'efaanana. N'amulemerako n'ongaloza nti ali mulaavu naye nga ye anoonya kunaaba bwavu bwe ng'abunaabira ku famire omuwala gy'azaalibwa. Abawala bangi abayingidde mu bavubuka nga ne famire amaze kugyetooloola. Era ennyimba mu muzikuba wano abantu baakoowa njagala nga bwe ndi. Era omuntu alina okubanga naye ayi tagenda kutwala njagala bwe nti kyakola. Otwala omwantu mwana wa munno ogwo ali awo talina kyakulya muli kujangala nga bwe ndi. Obufumbo bwe butone mu Bayibuli mwe buli. Yobu esuula 2 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi. Bayibuli egamba nti Yobu ng'ennaku emunozezza bulungi. Sitaani akubye emmaali ye n'amaka ge abaana bafudde and so forth and so on. Mukazi we najja amugamba nti era okyalemedde ku Katonda oyo. Weegaane Katonda ofe. Yobu 2:9 alina Bayibuli azikebere. Yobu yali omu ku basajja abaali obulungi ennyo. Era nga bwe bafukamira okusinza Katonda alowooza nti naye mukazi we naye ali ku Katonda. Ebizibu bye byabikula omutima gw'omukazi n'alaga ni Katonda tabangako wuwe
ebintu bye yali ayagala yamugamba nti ero kyalemedde ku Katonda wo weegaane Katonda ofe. Yobu namugamba nti owa bulijjo naawe oli omu ku bakazi abasirusiru tunafunanga birungi byokka. Yobu ava mu mbeera eyo eyasula bbiri n'agenda n'embeera paka mu ssula ya 42. Essula ya 42 okuva ku nyolero 15 Katonda wamuddiramu, 16, 17, 16 Katonda n'amuwa obugagga emirundi ebiri okusinga bwe yali alina. Naye ne bw'okozesa common sense baali bakyalina omukazi wali yali ayagala afe. Abamu tulina okukkiriza nti embeera bw'ejja ebe eyina kyeza okweyigiriza. Kakati abantu bakebere nnyo obufumbo bwabwe entandika yaabwo. Nze ndi musumba era mbulira enjiri nga bw'eri era bampita okigambira ennyowe. Abakazi bangi abafukamira mu maaso gange nga bakuŋŋaanya abaana bakazi mu basajja basatu bana nga ze musabira obufumbo afuna omusajja anaasasula fiizi. Motivu si yakufumbirwa lwa miti, akwoyerwe nti n'abaana bano be baamuzaalamu nga tebabafaako ayagala omusajja anaabasasulira. Kati laba bw'omuwasa oyo ne mugenda mukuba ekiragaano asitudde abaana bajja omukwana ku lwakutaano nga ku mando oyina okusasula fiizi. Akasimu akaddako hane wasse bulungi mna naffe ntwasuzeye nanti abaana batuuse okuddayo gwe abaana babo bazaalira mu wiiki emu. Esebo akati oyo bwamala okusootinga ebizibu byebyo mbuulira ekiddako toli mufu ogenze obufumbo bwo webuli naye bo ne bwo batakuse obufumbo webuli ekyali kimunyigenye ekya renti kiwedde ali mu golofa ekyali kimutawanyenye ekya fiizi nakyo kiwedde ali anywa yambala ne muloka avuga kati kukyagasa kimunsi. Abana baba bamaze okusoma obokya ina mugaso ki singa mukiwangaziza okitegeera? Kakati abasigadde batandika abamu bafumbiriganwa ngo omulala ayagala butuuze. Abantu bava nekuno n'amubulirako ku kisaawe kwennyini n'amusindikira akamesi n'amugamba nti sole nali njagala bwagazi contact. Weewuunya omuntu omukolera embaga nga muli mu Uganda nga ne baanaagendamu nga mutuuse mu America oba e London bali ku standi bayali bamulinze n'omalaku nebbanga ng'okola pepi waka na bikina bikina bikini nakiri ekyuma kye wawasa okirina anti wawasa kyuma tewawasa muntu ne mutuuka eri oluva mu nnyonyi waabulira nga ssente zo zonna ze wakola mu muzira. Yes, I know. Motives. Ofumbo bobo munaterera. Bulekera woku breakinga. Eddenye cha wangazo obufumbo bwabazadde mu nabange. Abange bachali bombi. Bawasanga mayumba. Jajja wafumbye banga ki? Mama wafumbye banga ki? Kubanga bw'otwala omukazi nga maama we ali mu bufumbo yajja okuyamba abulirire mukazi wo. Nfuna bulungi. Naye basenga kati bakulonda mu makubo si bannyina b'abazadde b'abakazi. So tebalina interest. Zero. Amulonze mu kkubo oyo agenda omuyigiriza obufumbo ye tabulina. Fe mu bulokole tukkiriza mu kigambo kye bayita anointing. Tukkiriza mu mafuta transfer of the anointing. Nti gw'oli naye bw'aba mulungi oli mulungi bw'aba mubi oli mubi kyayina kyakuwa. Bakadde baffe baalugera ne bagamba nti mbulira gw'oyita naye nkubulire era amaka ago ne bagaba gateredde singa mukazi waakwatagana n'omuswaswa wangulo ogumanyiddwa gageza amaka. Bad company corrupts good morals. Empisa embi zoonoona empisa ennungi toyina bw'ogamba nti kojja kuwona. So
marriage eno yaberanga mune kyabayita okwogereza kati byo tuyingizamu siroza nti amakaga naberawo kubanga baby shower si ya fe Africa manyanga bajita batya bridal shower something like that ne ekigambo kino ekyokwogereza family ya situ kange egenda okutwala nejja mu family egenda okujiwa ne basiba bonna ne bali abonna ne bakola byonna bonna kati mujiri ya mirembe obulokolete bwali bwa amaanyi ne banywa bonna omwenge attitude ne zikyuka ne bamanya oba family ya wasikamu oba wasikamu ne kati obeera n'omukazi tomanyi kitaawe tomanyi nyina oba nyina yatera obimanya bamama bakukuta nnyo naye tomanyi sengaawe oludda lwa taata lwonna tolumanyi oluusi ogenda okutegeera gw'olina kyali nga kiri too late yeah. Kati okwogereza kuno tiyabanga garanti nti omuntu bagenda muwasa kwogereza kigamunduza bwe tukiza munuzu kulinganga ku eringanga due diligence oh due yes era bwe mwavangayo mwafunanga ripoti ne bwe mwabanga muvudde wala watya waberanga weyeteekamu entambula najja n'abanyo naga nti bemutwala tebali abantu baleruka mutwala siba sensi baluwadi but in a way nga kiyamba omuntu obutagenda nga yetegese abamu yabanga malisi naye era still bakuwanga wotandikira okunoonyereza kati bana abaka kati taata ayinza n'okuleka nga abazadde abasse azze n'omusajja wa mwagala azze akukuta n'omuwala we amwagala byonna byonna abitegeera luvannyuma nnyo lwaki maama yali agaana omuntu oyo lwaki taata yali agaana omuntu oyo ebimu ku biganye emmarejezo okuyimirira abantu abayingira mu mareji tebalina background ya mareji omuntu tawulirangako taata bw'ayogera mu maka tawulirangako taata ne maama bwe bakkaanya oba bwe batabuka ne badamu ne batabagana era tulina okusaba ennyo nkubiriza abasabi bonna okusaba ennyo nti ekintu kino ekigenda kipromotingibwa omuntu okumanga nga titafugibwa yeesobola asobola okweyimirizaawo single parenthood tekola maka kademba kawulire single parenthood tekola maka otwala omuntu ng'abula mu link ayina missing link akuze ne nono omusajja yekka takola muntu anaafumbibwa abaana batuuka eseera nga bamububira ne bwaba yennyini yayagala okuwasa omukazi yekka takola muntu anaafumbibwa newankubadde kati nga waliwo abatijjanga obuliro oli omwagala nnyo bikibiki naye bwabanga gw'oyagala ennyo yakula na maama yekka mu nju temusulangamu musajja n'olunaku n'olumu twala kyotegedde los saagala kujikira linga bwentyo ndi musajja wa Katonda yes, in other words musobola okugenda mu counseling ne mukyogerako ebintu bine ebyokwogerako after bibi nnyo mulina byogerako nga bukyali n'omugamba nti nkutwala naye tuwakula na taata saidi y'okurespectinga omusajja ogenda gikola otya kyo kiki ekyayawula taatawo ne maama tulabika nga abalowooza nti betuba tugenze mu bikadde nekisobola okuba nga taata yewona obutwe emirundi esatu n'agamba agamakasi gaddamu ng'abantu bano balina akasunguyira nga bwe basunguwala ne bw'aba akusajjukira ofudde tuteekeddwa okukola kye bayita due diligence tuleme okupaaluuka kubanga bwekuba bwebeba byaggula ttaka omuntu akutwala kiyumba anaagwa aba akufera kiyumba anaagwa ngakutwala mu rush butereevu akutwala mbirombiro speed ogenda okwetegereza ng'oguza empewo kale n'omuwala akugamba nti mpasa mulagawa lwaki onteekako embeera y'okupakuka n'omusajja agamba nkuwasakati waliwo ekizibu era bangi bagenza okutegeera ekizibu ekyo nti oli alina omukazi omulala gwasuddeyo ng'eno embaga ewedde
ate bwo mutegera nga kuleka boku banga mutegedde nkufuna bulungi muzeyi nkufuna foundationi wanseyo jwada bebizimbe binobe na bitwe gomba serene no metutudde yeso yaluwayo nyo wanseyo eyo je batayagala kutunula yewawanirira ekizimbe obuwanvu bwacho tudeyo ku foundation tuleke kufumbiriganwa ngalwa lasti kuleme kubera kwaka kichokera kufumbo bwa wenyine ba celebrities because we in line name marriages and all that but celebrities what's your comment with marriages of celebrities generally sitera kwagala commentinga ku category ya silimu okay naye chenyezo okwagala okwogera nti teri kintu kizibu nga kufuna mubezi ngoma zo kubera waguru kubanga olemu okumanya oba ayagala gwe oba ayagala status yesebo era muganda wange bugembe nze siyo mukuba mukonde mingo okulwawo okuwasa era nandi musabye akolenga comment ntono ku bufumbo bw'abantu kuba si mufumbo kubanga tannaba kumanya kyagenda kuwasa nga alina status eyenkana awo I'd rather someone would go. Nzikiririza mu counseling n'amagezi gange gonna. Naye teri ba kansala batereza bufumbo bwabwe nga ababiri abasimagana. Mwe bwe olaba muganya okukkiriziganya tebakulima nga waliyo amagezi ge mugenda okwewola. Gabazeewo. Tekiriiyo. Bavini wa mikolo. Metron wa mikolo. Ba MC ba mikolo. At least tata ne mama. Baso uroba ya manini hapo. Baina wadu. Baina anga bazade, baina limiti. Ababi liba no Bible beyo gende kwa Amosi satu satu. Ngaibuza chibuzo nti if two cannot agree, can they work together? Two, tweno, nkuru nyo. If you don't agree, teba kulima nti waliyo kansala, oba loya, oba pastor, oba faza, oba mwaule, oba ani. Incompatibility bwe mala nejja mwe babiri mwe mudiringana yene mujijjawo ate mugano okudiringana yote wali agenda bayamba tema kulimba eranze sandi wagidde abantu bonna abagenze ne bagenda mu mbuga okubagana okwawukana ngaba sumba bekenya omusumba n'omukyala we basooka mu kooti bagenda ku polisi bagenda mu watu bagenda okugolinge CNN yayina story nga Uganda tejirina Nenga bwe batuka babaga matema ukana mujja kuswala ate mujukire nti okufa kwe kubawukanya kati ne bakwata lya mugena kubanga tusobola kunimba ndio omukazi byali abulira byaliyo ate tusobola kunimba ndio musajja byakola byokufumita mukazi we byaliyo naye ne yetta bagenda mugeyena ukana imagine mutambula olugendo ne mulimu okutuka mu bulamu obutagwawo nga musibiddwa ekintu ngekintu kinyumira bunyumizi matu kukiwulira okufa kwa kuli bawukanya na yobunyiriri ruliwa kwanga bible yebuza nti ababiri babate bacha kwatagana yes, basobola okweyongera yo Amos 3:3 teri kya kabenje nga kumanti odamaso ate munadda mabega mukaluti bwe yachuka na atune mabega luti ti yatunula mabega na abana tibatunula mabega kumanga they had clear instructions do not look back Yawebwa chance okuwona naye ng'ebirowoozo bibiri gye baava kati omuntu bw'aba ayagala genda mabega nga gwe oyagala genda mu maaso yukani magine ebbanga limusobola okumala awo yesa ne bw'omuwalulamu ebigere bitaano olw'okuba bw'omuwaluridde naawe omusisi obadde okooye bw'obanga lirakisinga ng'akozayo ebigere mukaaga ule yandibadde agenda step endala mu maaso There is nothing as dangerous as pulling ropes in a marriage And there's nothing as dangerous as living in denial
wetuogere yakati wali watu labanga ali mubala ngali na makaga temyango mtu abuli ayita waga mama singa aga makaga ange singa sizukuka tira ebibye mpite bimonde omuntu yeba kuzimbotye nyumba bwetu ororo ku bantu yagala nyo tulensonga lwachi wali chalemede joli abantu abazimbe nyumba ezo zoga mama singa ndi omwe singa sizukuka bazukuka nyo era bakozi ne wali watasobola jiingiramu naye nga alivinga ndinayo atambula butambuzi ku speed si malaya nti alina omukazi gwayina ebweru si mwenzi ali ku bbaala asumagireyo oli bwati ngemunuka eriwo olibwabiru ya milioni bisatu oba bitaano ogende omugaga ataddaka living in denial is a very dangerous disease finally tewaliwo kintu kibi nga kugaana kukkiriza kumanyanga kuze Bible yogera mu Hosea chapter 4 verse 6 loza na kajido beda mbikula Bible yojiwulira ebuterevu Hosea chapter 4 verse 6 katona tagamba nga kondi sitani atuina ko buyinza era sitani atusanyawo katonda aganti abantu bange babuze olw'okubulwa okumanya naye kubanga okumanya kuze ne mugaana okumanya nange ndibagaana mmwe okubeera bakabona n'abaana bamwe ndibagaana Hosea chapter 4 verse 6 my people are destroyed says the Lord because of lack of knowledge and because you have rejected knowledge I will deny you to be a priest and I will deny your children kati abantu bakirize ndi kino kimaze okubaawo temulina lunyirirwe mugenda kulaga abantu lugamba mpeta kinyuma nnyo era kirabika bulungi era omuntu omusanga mukubo kiraga nti yawasa oba yafumbirwa naye olunyiriri luliwa mu busiraamu mukitabida ebintu ebyo ebisuusi shiriki yennyini kati okirina kubonaendesebo sirina shiriki kiki ekyo okisoma mu aya ki tugenda mbaso tuli ku Spark TV basebo ne banyamba tugenda mbaso yakwita mukologo sa muzata wewe bale bale kwa ngota mwa muzata wewe kwa nyongo tulaba tugenda maso basebo ne banyamba kati ugogenda kudule yo makunga lokubanga Qur'an egamba bana anze omwamala oyina kempeto yo omwamala tojja kuongera ko byuma bilala ne wa kisoma wa tugere maso basebo ne banyabo abachatala chimukola cha teno nyo kubanga muri wano ku Soul TV ne Spark TV chimukola cha teno nyo tuine da chikanga 10 nenja rose bisecting 1 when is your wedding tugenda kuwasa mbusepo muso mulungi ne mekankana oda embaga yo yadi embaga tebajibuuza okay embaga balinda kadi okay tuchala tuchwanjulwa di wani nokubawawo awo kimanyi bulungi nokuba kumbi wetaga okutula ko house of prayer okutwala akaseera nkuyigirize enjogera etya kati bo gamba tu obanga oyanjulwa di nsigenda kwanjula basajja oyanjulwa no chizi kigambo kiba muzeyi bo bango yogera ku kintu nga kya makuru kiwenga makuru era we yawule mukazi wote okiriza nga abavubuka be wamukumita mukazi wabwe amukalicha bichukamu nibiba tu nibiba binjimu mama asobola okubera mama waffe naye omukazi aba mukazi wo. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Ne yanziza. Kakati oyanjulwa di. Aha. Katolo kuba nti eki kibuzo kiri nti oyanjulwa di. Kitegeza nti kirina kubuzi bwa nyanjula. Olwale oyine ngeri gyogera it's okay it's okay it's okay tugenda ba it's fine it's fine ekirala ekirala kuzo nti ojula dinga si kofunga ekyo kiwedde tuveeyo eyo bwetu n'olwaliro emabegako 10 years ago tugambe tuyinza okugamba nti bugingo 1 part 1 olwaliro ni part 2 is there any big difference yeah especially marriage life mngenze njiga nti omuntu yenna kati ndala akiyigirize ali ku Spark TV na Salt TV give value to your life do not let anyone misuse your life the way he or she wants don't let people abuse your life life is the most precious gift that God has ever given to mankind so
kyensobola okugamba nti mpulira nga obulamu bwange bwa muwendo era olwokuba buliko value yensonga lwaki onkyaza wano abantu tebalina bakwebaka kudde buno tebakirowooza nako simply because there is value addition on my life. Mpulira value ku bulamu bwange. Ekigambo kye bayita agreement kye bagamba nti can two work together unless they are agreed. Agreement si bintu bya kuddaawo kuzanya, wabawo ebikolebwa. Two heads are better than one. True story. Yeah. With the agreement of the people that I'm with, abali nange oba mu chachi, abali nange oba mu media, mikwano gyange nga mmwe, mpulira nga nnyina kye neeyongeddeko. Era kati waliwo ebintu bye batasobola kuddamu kuŋŋamba. Ng'emyaka giri gyonna bye byali binvumibwa, but apparently, kati njogerera mu ba intellectuals. Yeah. Era njogerera mu kumanya. Ate nkyeyongera okusoma. Ekyo tekyaliwo emyaka giri. Naye bitabo bye bisomye? Kyekitibwa okusoma osomye? Luli nali masterinze Bible yokka. Naye kati ntegeera bingiko n'ebye ndowooza nti binnyamba okumanya n'embanga bwe njogera n'omuntu awulira sense ate awulira nga bye njogera biriko kye bikyusa mu bulamu bw'omuntu. Kati bano bonna be wadde ogamba aboogera ebintu byabwe bye boogera tebirina data. Tebiri searched ate era tebalina na research. Oli afubutuka eri kubanga asobola okuleekaana. Naga nti oyo kubanga alina ebizibu. Kubanga nabayo anoonya kubeera bwezi mawulire. A spinning up spinnings. Make noise and then after that make sense. Ku bintu by'oli byayogerako baako ky'olaga nga kiri mu data, nga kiri mu bino. Show evidence. Don't just make noise. Is there anything you've ever regretted in your life? Really, I have no regrets. I'm still young. Sinaba kwejusa kintu kyonna. Ekyokuba nti okoze ku kintu nekigaana tekitegeeza nga nti wejjusa. Actually, nze nkyabalabye ebinyambi okugenda waddako. Ebyo nejjusa sinaba bisinkana. Ndowooza bwe ndituuka myaka nga 9 kudda waggulu. Ndisobola okugamba nti ndowooza nnyina kye nejjusa. Kubanga Mukama ankoze bulungi. Nalokoka mu 1992 ku KPC. I was totally nothing. Nandibadde nga ntegye emyaka egyasooka gyansala. Ne bwe ntunuulira emyaka gye nnyina ne achievements Mukama zantuusizaako, ndabika ndina mu maaso okusinga abazaalibwa abagagga. And I have experience. Yes, sir. Mvudde ku scratch wansi. Bw'oyogera ku butembeeyi mbuli. Bw'oyogera ku buli ky'oyogerako, nze nalyingira ekibuga ne ntandikira ku bwa mukomba boxi. Natandikira ku house boy. Omukama wange ayitibwa Godfrey Ssentongo. Yajja n'ekukkana ne bamulaba. N'ababuulira yanga, nze mpitiddwa amannya gonna. Mpitiddwa yanga, mpitiddwa stilwaya, mpitiddwa half petty, mpitiddwa leesu, mpitiddwa radio, mpitiddwa motoka. Buli kimba kimpise. Nkyalemedde kulya pasta era sisobola kulikyusa. Kubanga nze pasta nzekka bwe ndowooza ekitiibwa kirire Katonda asobola okubuulira ekituufu. Nga bwe kirina okubeera. Nga bwe kirina okubeera. Olinamu obuzibu ne bapasita abamu? Bo balina buzibu naawe? Simanyi kuba siri mu bo. Nze sibangako na buzibu na muntu. Osobola okusonyiwa omuntu? Mbeera na buzibu na doctrine. Sirina na gwe nnali nnyiigidde mutima gwange. Katonda bakumbuza nti nsobola okusonyiwa. Okusonyiwa kanku kusomese. Tekuyamba gw'osonyiye. Kuyamba gwe. Asonyiye. When you don't forgive, your heart grows bitter. Otandika okubeera ne bitterness. Ng'olina bw'abayogera bogezi nti, lwamiti mwamulabyeko kubanga akyawa lwami, okyawa lwamiti. Oli bw'ayogera lwamiti, olinanga kubye fomu mutima. Owulira oba okuzza obulwadde. Musonyiwe. Bible yagamba nti bwe mutasonyiwa. Matayo 6:13. Bwe mutasonyiwa n'ekitaffe ali mu ggulu talibasonyiwa. Yeah. Nule 10:15 byongera kwongera kunyonyola ku kusonyiwa. Nga bw'oyagala osonyiibwe, bw'otyo bw'osonyiwanga. Wabula okusonyiwa kwange tekulina bukwakulizo naye kulimu amagezi mangi nnyo. Siweerera muwala yatuula na mulenzi n'amureepinga butamusonyiwa. Simuwa magezi ago. Musonyiwe kuba yakuleepinga kyaggwa oba baamusiba aba tebasobola musiba yenjoyinga ayinza nobanga yakuzaalamu leka kubeera na bitterness bulamu obwo bwonna nga ekyo era yagala yakifuna. Move on.
musonywe and move on. Move on, chikamba kwa lese chirungi. Don't look back. Todda muku wa chance rapist. Kubanga wa musonywa. Mudemu mutule exclusive lebabili. Don't give anybody who hurts you a chance to hurt you a second time. And if he hurts you a second time, people will have mild sympathy. But when he hurts you the third time, you qualify to be a fool. What's your favorite color? Favorite color? Mm-hmm. Blue. Oh, wow. Ira, you dressed well for me. Nempale yangeroji raba. Thank you so much. Ebintu ebiliko blue mbyagala nyo, era ndi mwagizi wa Chelsea. Mu Uganda ndi mwagizi wa Villa. To them? Ebintu ebiliko blue mbyagala nyo, negombanga nye blue eryo. Nena lisimanyi nti eryo. Siri tugenda. So because of the blue sky, I love blue. Era ekintu kyonna ekya blue bompe kirabo nga kiyina blue oba onkoze bulungi. So njagala nyo Chelsea. Oh, hai. Abafuawo. Katimu karibu. Katimu karibu. Arsenal the Gunners. Abana nabazikuru. Katifati. Fukini za Mugunners. We don't believe in explosions. Ania, do you have a like a designer? Yeah. Okay. Susan. Susan! Wow, okay. Susan yako design. Did I tell you that I'm a realistic person and I tell the truth? Yeah, true story. Yeah. Era omuntu asobola okulaba n'agana enyambala kati nga yakyuka nnyo. Luli yali ndala. Enyambala y'emabega yali ndala. Nze nekola mu assessment. Yali ndala. Mu assessment yo. Yali ndala nga twali akinkoze. Kati Susan weja mulamu bwo. Nze selective. Nga bw'otuuka omukozi we yabirese. And the people who saw me before, they can testify on that. And I love it. Because I emphasize, take emphasis ku kintu ekyo. Ne nkyetoolwa ne nnoonya ne reference endala sikula ngu omuntu afubuka na kyewalala ne nfuuka musiru. So abanneesimba mu beegendereze baleme okubeera abasiru. Kubanga kijja kumalirizanga nga tonna ky'ozudde, kubanga nze kye nkubawo mba mazo kiwa enough time and research. N'okikuba mu maaso? Butereevu. Color blue oil? Yeah. F this oil. Anyway, ngatumaliza mwami pastor bubaka twetwaga tulekere olwaliro tuberenga tu ensinese kulaba bubaka bwandi balekedde like in about 3 minutes. Obaka bwe njagala balekera one better best friend wo. Don't hurt yourself because others are hurting you. Better best friend wo. Tewali agenda kukwagala nga bw'oneeyagala. Ky'owulira ng'okiyoya ng'olina obusobozi obukituukako, kyetuuseeko. Bwe kiba nga tekikosa bulamu bwo. Kubanga omubiri gumanyi okuyoya ebintu nga bigenda kukosa obulamu. Secondly, kati awosoogerera mu Katonda, njogera abantu banamba wa general encouragement. Okay. Naye akwagala okusinga bonna ye Katonda. Nawe tosobola kweyagala kwenkana Katonda bw'akwagala. Katonda bw'amala okwagala bw'atyo, weyagale. Secondly, give value, enough value, more than enough maybe, to your life. Obulamu bwo bugatteko omuwendo. Bwe bukya ku makya olaba ng'ekikuweesa ekitiibwa kufuluma ng'oyambadde bw'otyo. Tofunanga ate embeera esobola okwanjula mu ngeri endala. Nkufuna bulungi. Omuwendo gwe wessaako n'abantu gwe bagenda okussaako. Owulira abakazi be bagamba nti babbeeyi baliko price tag. Abalayisi bo baliko akapande kammeka. The value you give to your life is the value that life will give to you, and it's the value that others will give to you.
Pastor, thank you so much. Obudde bwaffe kubutuwe deko. Njia kwebaza. Ntimu ya fejo tibadina yo kukosi wazinafo wa salt. Mwebali nyumu wali didala of course Park TV. Atituwe vida nchatu dam program weno kukube sawa nya. Paka saa mukaga. Biyo nina biyo talabye. Tubida mwemi sana kukube sawa nya. Paka saa mukaga. Nima nafaba rokubomu kubanti tutambula na mo. Sima nyo program wedamu diku salt. Tujagiza kukano mbade nkera bideba kuogera nyonga baga manti mpaka nya vowels. Naye ebigambo ebiri mu vowels 50% to the born again fraternity, those are demons that we chase every day. Feti twagala bulwadde, tetwagala bwavu, tetwagala bubi. 50% y'ebigambo ebyatulwa bwe tuba tetuli mu byakufumbiriganwa tubigobanga mizimu bubi nnyo. Endwadde zife, obwavu bufe, obubi bufe. Omusajja bamuyita Jabez ali mu First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Jabez ali mu First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Yasabira ddala bwati kuba ye bwe yazaalibwa maama we ndoza yalina ebizibu n'ekitaawe. N'amutuma erinnya nga Jabez, ng'erinnya eryo bbi nnyo, litegeeza to live a soulful life. Naye yayita mu bubi obumala. Naye bwe yali asaba Katonda yamugamba bwati nti singa ompeeredde ddala omukisa n'ogaziya ensalo zange era omukono gwo gubeere ku nze, obubi buleme okudda jjendi buleme okunumya omwoyo. You can imagine abantu bavudde mu maaso ga bakabona ne maaso ga Mukama nga bayisa obwavu, nga bayisa obulwadde, nga bayisa obubi, buli kintu kyonna nga bakisabye. Kati sitaani anoonya bunoonya nsoose kiriwa, nsooke kubaavuwaza era bangi abavudde mu mbaga ne baavuwala. Bayibuli egamba mu Hoseya nnya mukaaga nti abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya. Abantu bafudde mu mbaga, obuzibu ne bubajjira omwami n'agenda e Dubai n'akomawo ng'omukazi baamutwala dda, naye nga mu mugendero ogamba nti tukole mbaga mubaawo n'akasente. Abalala bafuddeyo ne balwala, abalala bafuddeyo, waliwo abaali bafudde Tanzania ne bajjira bagattirwa kuno baafiira mu Lwera, bonna twali yavaawo. Okay. Confession is possession, and the confession is not only possession, but it is position. All right. Time we go to kute, ngabo manye bigabwa bishali binje na yakadde katukwata. Nansana 28 tujja kuba na mwe songa ati banafe aba Beat FM tuno mpira ku Sunday ngalumu match na kurje kwa muzumani yanze nyose. Nange ne yaziza webalo kunchaza kasubire nti sikuboye. Ngenda kudda munda be. Ntumide nyoba entero okulaba kuno program eno entero jiraba. Banji benda byeko beba lokujanga mukafoka no kana akafuba bakuyita yizo obutajja Huntington ne kwali hani ni bujingu yagasikiza yana musumba nyenja mukuletira tusoka mu office mu mawanga ga bagonjufu Uganda kati tujitwale mu nsi za bagonjufu musamwe kitiba ranzikiriziganya na yenyo olwo obutakiriziganya nange. Okay, Philo, ndoza katuveyo time ya yoba timu ya fije tubadde na imwe bali nyimwe bali dera. Tujja kuwata naye nchi akatubiddemu. Musumba amwetaze yenna mumanya omusanga ibigambo biba birungi nnyo. Ati ne kusolti ogambi Sunday. Ogambi Sunday? A Sunday service bati uningire waka wawe. Salt TV ku Sunday service live wonna wobera. Ketandika sawa nya. Enchoji, I mean ediwa mdiyo. Management. Ejoki bajja. Mwami Charles James Senkubuge. Okay. Yeah. Oh, tumutumide kwa program manager. And the director kati yamanyi mukuto mbabiro ayagalajize kodi bobitukao nzenzira bali kubanye na bakama bange mu media. Okay, mwebale nyume bali, good night and bye bye.